Mu mwaka gwa 2017 Uganda ne Tanzania basalawo okukwatagana okusima omudumu gw'amafuta era nga bateeka emikono ku ndagaano eyasookera ddala. Olwaleero Pulezidenti Museveni yasitudde yogaayoga Tanzania okusisinkana Pulezidenti Samia Suluhu Hassan okukomekereza endagaano zino ssaako n'okutongoza okuzimba omudumu gw'amafuta guno. Omukolo guno gwetabiddwako abakungu okuva mu mawanga gombi erya Tanzania wamu ne Uganda. Museveni asinzide eno n'ategeeza nga bwebazude amafuta amalala e Karamoja nga gano gaasangibwa mu kitundu ekiyitibwa Kadama Valley ate nga ne ku nnyanja mu Tanzige ku ludda olwa DRC nayo gye gali. Now you have heard about the Eyasi area. Lakini pia umesikia habari ya eneo la ziwa Eyas in Tanzania ambalo lipo nchini Tanzania. Even Burundi may have some. I was talking to His Excellency the other day. Nilikuwa nikiongea na mheshimiwa rais siku nyingine kwamba Burundi pia wana uwezekano wa kuwa na mafuta. Then there is Congo on the other side of the Karabat. Wanategeezezza ng'omudumu oguzimbibwa bwe kugenda okuyamba ennyo mu kutambuza amafuta gano agaazuuliddwa. Museveni atendereza omulimu gw'okuzimba omudumu guno n'ategeeza nga kati bwe bali mu kutuukiriza ekirooto kya Muzeeyi Julius Nyerere omukulembeze wa Tanzania yasooka. Ono ayogedde nga pulojekiti eno bw'egenda okuyamba bannansi okufuna emirimu ssaako okutumbula ebintu eby'enjawulo okuli ebyobulimi, ebyobulambuzi n'ebirala. Sekita zizo ziko nne. Ya kwanza kilimo cha kufanya biashara, commercial agriculture. Kule kwetu watu wa Merara wanafanya kilimo cha tumbo peke yake. Museveni akinoganyiza ng'okukulaakulanya eggwanga balina kutandika na bizimbibwa era nga kati ekkubo lye bakute lyetuufu. Ate ye Pulezidenti Samia Hassan Suluhu ategeezezza nga bwali omusanyufu okutuukiriza ssaako okumaliriza omulimu ogwatandikibwawo omugenzi John Pombe Magufuli mu mwaka gwa 2017. Akaatiriza ng'okuzimbibwa kw'omudumu guno kwa kusikiriza bamusigansimbi okuva mu mawanga ag'ebweru. Lakini tatu, mradi huu utachochea shughuli za utafutaji pamoja wa biashara ya mafuta na gesi kwenye eneo letu la Afrika Mashariki. Anyonyode nga mu Tanzania bwe balina ekizibu ekyebbula ly'emirimu nga mu kiseera kino beetaaga emirimu obukadde 7 era nga okuzimbibwa kw'omudumu kuno kwa kuwa emirimu abamu ku batuuze be. Alambuludde ng'omudumu guno bwe gugenda okuyita mu provinces 8 atenga gwa kuyita mu districts 24. Annyonnyoddenga ku nsimbi omudumu gwe zinaaleeta Uganda ya kufunako omusolo gwa bitundu 4 ku buli 10 atenga Tanzania ejafunako ebitundu 6 ku buli 10. Hivyo basi mradi huu mkubwa utakaogharimu dola za Marekani bilioni 3.5 na ambao utatekelezwa na kampuni ya Total na Sinuk utasaidia kuondosha taswira hiyo mbaya ambayo imejengeka kwa muda mrefu kuhusu bara la Afrika. Bwati ategezeza ngabwe bamazeda okufuna ettaka omudumu guno jeguna ita eranga n'abantu abaliriko bamazeda okubalirira. Na inathibitisha pia dhamira yako ya dhati ya kutaka kuona mradi huu unatekelezwa na kukamilika. Na katika hilo nitumie fursa hii kutoa wito kwa pande zote mbili kuhakikisha tunakamilisha majadiliano ya mikataba iliyobaki ili mradi huu uanze kutekelezwa na hatimaye ikifika mwaka 2025 inshallah mafuta yaanze kusafirishwa. Endagaano enesiddwako emikono ya kuongerezebwa ku ndagaano gye bakolanga 11 omwezi ogwokuna mu maka g'obwa Pulezidenti Entebbe. Shamshadi Naruja yakusakidde guli erino ku Abukedde TV. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mradi huu wa bomba la mafuta ghafi Afrika Mashariki.